Owechitiba Prosperous Nankindu Kavuma nga ye minister avunaanyizibwa ku byenjigiriza mu Bwakabaka bwa Buganda asinzidde ku ttendekero y'Obwakabaka Buganda Royal Institute of Education Kakeka Mengo ne yeebaza abakulembeze abaddukanya ssettendekero eryo. Nga bulijjo kwebaza Buganda Royal Institute nabagamba nze kulembera wano sikoowa kubanga ebintu bya wano byangu era bwe wabaayo ebizibu ebiriyo nabyo byetegume. Emirimu gya Buganda Royal kitambula bulungi era njagala ssebo principal. Naddala okwetaba mu misinde gi mu bunabyalo nga egimu ku nteekateeka oba ku mikolo egikulembera amazaalibwa g'empologoma. Era njagala ssebo principal okwebaza ne baweereza bannange ate n'abayizi abategedde obulungi omulamwa gw'amazaalibwa gano ate n'omulamwa gw'emisinde ogugamba nti abaami mwe basaale okulwanyisa Mukenenya ntaase abaana ab'obuwala. Tukimanyi bulungi era ensonga tuzinnyonnyodde nti abaami baayikola omulimu munene okubanga batandika enkolagana ey'enjawulo ereeta mu bikolwa ebitambuza Mukenenya. Bw'atyo yanokoddeyo omulamwa omukulu emisinde gy'omwaka guno 2023 kwe gigenda okutambulira ng'abaami bwe bali abasaale okusobola okulwanyisa Mukenenya bagenda otuuka mu 2030 nga Mukenenya bamaze okumulinnya ku nsi. Okugamba nti abaami mwe basaale okulwanyisa Mukenenya ntaase abaana ab'obuwala. Tukimanyi bulungi era ensonga tuzinnyonnyodde nti abaami baayikola omulimu munene okubanga batandika enkolagana ey'enjawulo ereeta mu bikolwa ebitambuza Mukenenya. Naye bannanga abaami muwulire kino nti mwe basaale bw'osaasaanya Mukenenya ojja kuboolesa obuzibu. Yajjukizza okuteeka omulamwa guno ogw'omwaka guno mu nkola naddala abaana ab'obulenzi agenze mu maaso n'atuma abakiikiridde abayizi okubunyisa enjiri eno mu bantu abasigadde nga balwanyisa ekirwadde ekya Mukenenya n'etusitula. Tumanyi nti abantu basaabasajja abagenda okujjuka omwaka guno omwaka ogw'ekkumi ng'emisinde giddukibwa tugenda tulina abadduse 10,000. Tumanyi nti obubaka bugenda kusaasaana buli lw'oyayambala omujoozi gwo ogw'omwaka guno n'oyita mu bantu n'ojja mu lubiri ku Sande n'otambula eyo gy'otambudde obubaka bugenda kuba butambula bulungi. N'olwekyo ffenna tugusaasaanye ate n'omulamwa tuguteekemu amaanyi wegobeeko Mukenenya tajja kutuukako era bw'omwaniriza atajja. N'olwekyo abavubuka abali wano Buganda Royal Institute mbegayiridde obulamu bwammwe kintu kikulu tulwanyise Mukenenya mumwe obulamu bwammwe ate mutwale obubaka mutegeeze ne bannammwe abatalina mukisa gujja ku ssomero be muleka mu byalo be muleka eka n'abalala bonna abali mu mirirwano gyammwe mubatuseko obubaka bw'okulwanyisa Mukenenya. Waddayo bwe bakoleka obuwulira omu oba babiri omugambe nti obubaka wabuwulidde tulwanyisa Mukenenya Mukenenya takukwata. Ye ate Ssenkulu w'ettendekero omukungu Anthony Wamala ategeezezza Oweekitiibwa nga bwe kiri eky'ekkatala okwenyigira mu misinde gy'Obwakabaka nga bwe bazze bakola bulijjo okusobola okulwanyisa ekirwadde ekyo Mukenenya. Olwaleero nkulembeddemu ekibinja ky'abakazi n'abasajja ba Kabaka bano abavubuka okwetaba mu bikujjuko nga tujaguza emyaka 2028 ya Ssaabasajja Kabaka. Tukimanyi bulungi Ssaabasajja Kabaka omulembe guno yagwabavubuka ate ettendekero lino lijjuddemu bavubuka nga nange Ssenkulu waabwe waalidde Ssaabavubuka. N'olwekyo tubadde tetuyinza kusigala mabega mu lutalo luno Ssaabasajja Kabaka lw'akulembedde. Bwe batyo nga ssettendekero bakutte mu kawaligo ne bagula emijoozi gy'abukadde 5 mirambirira okusobola okwenyigira n'okuba obutereevu mu misinde gy'Obwakabaka egisuubira okubaawo ennaku z'omwezi 16 ku Ssande eno ku ssaawa 4 mu lubiri lwa Beene. Ndeyo olwaleero okugula emijoozi 2,250 era mukama wange emijoozi egyo tugibaliddemu obukadde 5 njagala mbukwase tugende olunaku lw'essande twetabe mu misinde gino nga Ssaabasajja bwe yatulagira. Ayi Katonda kuma masomo. Omuyizi akiikiridde bayizi banne ku ssettendekero y'Obwakabaka Buganda Royal Institute Enoka Mayanja alaze obukulu n'essanyu olw'okuwagira enteekateeka eno nga ssettendekero okusobola okulwanyisa Mukenenya mu bavubuka bagenda okutuuka mu mwaka gwa 2030 nga Mukenenya afuuse lufumo. Ndi musanyufu nnyo olunaku lwaleero olw'ensonga nti era tuli wano eno olw'okujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'emyaka 18. So tuvudde ffe ng'abavubuka wamu ne Ssenkulu wa Buganda Royal Institute okubeera nga tuwagira Obwakabaka bwa Buganda okubeera nga tudduka tubeera basaali omulembe guno omulembe omuteri
Nsigadde nze Joseph Kiyimba kulwa MRU Poko Poko News wano Emengo ku ssettendekero wa Bwakabaka Buganda Loyo.